Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu tifama ekimutebule ky'omuziki. Wangi. Nsanyuse nnyo bannaye okubeera ng'ompadde omukisa guno. Mwami Muzafaru, ye ggwe? Ye ssebo, yenze mukama wange. Bambi tusaze netugamba nti katukubire. Ye ssebo. Nze wannyonnyodde naye n'abawuliriza baba beetaaga okubimanya. Mwami Kadiima, nga bwe nakuyitiddemu awo, nina ekizibu kya mwana. Omwana omukazi yagenda neyeesiba ku mwana wange. Naye mwami Kadiima, omuntu bw'obeera nga walinako ssente n'oyavuwala, kikugjako okubeera nti obuvunanyizibwa bw'omwana okumuzaala bamukugjako? Tekisoboka, gwaba kitaawe. Naye njagala nkuta ekintu ekintabudde. Zaayi olw'okuba yalaba nti nayavuwala, omwana wange alituusa emyaka 15, yagaana okuba nga mpa omwana wange yadde omulabako, yamukyusa n'amannya. Okay, ntwala mpola mpola, mwami Muzafaru. Ye ssebo. Zaayi ye maama w'omwana? Ye maama w'omwana. Mwayawukana? Twayawukana bwe yalaba nga ebintu by'ensimbi bigootaanye. Ye n'akwata agagenda n'agenda n'omwana wange, naye bandowooza bwe yatuuka eyo n'afuna omusajja omulala alina ku ssente, n'akyusa omwana wange amanya. Naye okubeera omwavu kizijjako muzadde bwa mwana? Buli lwe neebaka abajjajjange bandoosa mwana wange, omusaayi gwaffe, omusaayi gwaffe. Enkola entya banna? Okay, kakati omwana oŋŋambye ali myaka 15? Ali myaka 15. Bamutwala wemeka? Omwana oyo bamutwala, nasemba okubeera naye ng'ali myaka ng'esatu. Myaka 3, nga mwayawukana dda? Ye, twayawukana. Kakati ye bw'oyogerako naye Zaayi agamba atya? Abaluka bubalusi. Omanyi omukazi ng'agenze n'afuna ku musajja ow'essente, abaluka bubalusi, nanziramu nga bw'ayagala bw'ayagala. Yenna agamba omwavu, simanyi omwavu tafumita lindaazi, neŋŋamba byebiki bino. Wagendako mu mateeka? Anti n'ebyamateeka nabyo byetagisa ssente, mwami Kadiima. Tolina ssente? Ye ssebo. Ogendayo mu mateeka n'osooka n'olaba, n'oyogerako nabo n'olaba. Si nti buli gy'olaga bakusaba ssente. N'ebyamateeka ssebo, wootuukira okugenda nti empapula, efoomu z'empapula ezo zeetagisa ssente. Kati gwe ki kyoyagala? Njagala anziriza omwana wange, mbeere naye, kenaalyako kanaalyako. Tolina mukazi mulala? Sirina, mbeera bwomu. Kati gwagamba okubeera n'omwana, okola mulimu ki? Nze ssebo nsima ttooyi. Okola? Nsima ttooyi, era ekyalo kyonna eweetagisibwa okusima ttooyi bamanyi bulungi. Osima ttooyi? Ye ssebo. Gwe wali okola kuva dda? Lwambeera ssebo. Ee, kubanga ekuva edda nedda yonna nali nvuga takisi, ne bajja banzibako takisi ya mukama wange. Okuva olwo sadda ngulu, ensi nenkuba nga bweyagala. Kakati ndabako enamba wano eriko Zaayi. Ye ssebo. Yoyo omukyala, eh? Ye ssebo. Kale tovaako. Kwoli? Ye ssebo, kweli mukama wange. Hello? Nkulamusiza maama. Nange bwentyo nkulamusiza yono. Bampita Kadima Namayanja ne Kabugguza, tuli ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki wano ku rediyo. Beat FM ku radio? Ennyabo, tuli ku rediyo wano. Ogubadde. Okay, kakati batutumye, omwami atutumye bamuyita Muzafaru. Omwami batumye amuyitamu? Muzafaru. Muzafaru ki? Muzafaru atugambye nti alina akulinamu omwana. Muzafaru yani? Anti atugambye nti ye Muzafaru. Mutegedde namba gye mukubyeko? Tutegedde nnyabo, si yeggwe mukyala Zaayi? Bw'abagambye? Atugambye nti yeggwe Zaayi, enamba gy'atuwadde gye tukubyeko. N'abagamba ndi aniwe? Anti atugambye nti akulinamu omwana. Aninamu omwana. Okay maama, tetwemenya. Amukwano, njagala njuliremu abantu nga mbategedde, nga lwaki temwemenya? Anti Muzafaru tumulina yennyini, kasooka akuddemu. Muzafaru, yogerako n'omukyala, alinga atakutegedde. Zaayi. Gwe gwani? Nze muzadde munno. Muzadde wani? Muzadde munno bwe twazaala omwana. Ebyo gundi kozesa ebigambo ebituufu mu kaseera akatuufu. Muzadde munnange, nze benzalya sibamanyi. Nezaayi, lwaki weefumbafumba? Setwadde zaggwawo. Nsasira, omusaayi gwange gubanja. Musaayi ki naye kasajja gwe kaneesibako. Simusonyiwe kasajja gwe n'abakubabeera n'omusaayi. Era bannaye owulira empisa z'abantu bali ku radio kamantaala. Okay, kakati nsaba kwogerako naawe maama. Bannange. Kakati ebimu ku bitukubisizza essimu. Biki? Maama, ky'ensonga y'omwana n'omwavu abaako n'omusaayi gwe. Naye gwe ogambye mpozi ogambye erinayo omwana. Yenze Kadima ndi ku bbiiti wano kuba agambye nti akuliramu omwana wa myaka 15. Kyemmanyi olina amagezi agamala. Wangi? Era y'ensonga kyemmanyi olina amagezi agamala era y'ensonga lwaki bakama abo bakuwa omulimu ogwo w'oli. Mpozi bw'oyagala okupuuvinga eri eggwanga nti naawe oli musirusiru. Maama, ate tovuma. Munnange nze nvuma. Anti kyensoose okugamba nti n'omwavu abaako n'omusaayi gwe. Lwaki omusajja tumuwa omwana we n'amulabako? Nze nako akasajja koŋŋamba sikamanyi. Bannange. Naye kati nsaba nkubuuza ekibuuzo, wamuzaalamu? Nze simuzaalangamu. Kakati Anti okawulira. Era n'enjogera ogiwulira y'abaavu, kakerebera bukerebezi, kakerebera bukerebezi. Kadima, sente zange nga zikyaliwo, omukyalo oyo yabeeranga muntu w'amaanyi gyendi, naye yamala kuzikozesaako fujja n'azimalawo n'ayooka anjogerera amafuukuule. Twala, twala, twala eri, twala, twala eri, twala, twala eri. Biki by'oyogera? Abaka. Naye bannaye, kakati zaayi nsobola okukulabako maaso ku maaso? Onjizaki, mwagala kunzita? Nedda, twagala kwogera ku bintu bya mwana. Nga mwogera ku biki? Kale at least omuweeyo ennaku ez'okumulaba. Tajja mulaba, simulina n'omwana gw'agamba simumanyi. Sirimanyi ne byemwogera sibitegeera. Maama, nze nsaba onneesige, nsaba onneesige, ompeeyo wiikadde nkusisinkane twogere. Sebo, togenda kundaba, temugenda kwogera nange, nene simu ngenda nagikyusa. Nze n'omwana gwemwogerako simumanyi, sizaalanga nako. Anti ayagala kulaba ku mwana omusajja. Omwavu azaala, omwavu azaala. Eh? Zaayi wange, tosunguwala, toyomba. Anti okawulira. Tebudabula kumula budde wange, nina n'ebyokukola, mweraba kasatu. Maama zaayi, maama owaaye, bwana Buzafaru, ate ozze mu kuyimba. Ako ke kayimba kange ake twayimbanga ne kamukakkanya. Ke kayimba kaffe ke twayimbanga ne kamukakkanya. Zaayo oyo gw'olaba, ddamu omukubire. Naye omusajja nga tetulina budde, ka tugendagendako mubawuliriza tulabe kye bagamba, naye nga okakasa omwana wo nga amweganye. Omwana wange, sente ze zaleeta obuzibu ne ziggwawo. Oŋambye yamugaba walala? Yamugaba walala. Kale katugendeko mubawuliriza tulabe kye bagamba. Tofaayo, tujja kuba nga twongera okukukubira. Kale. Kale. Nkoyo olwana entale zitankwatako. Mbuzaayi wange, tosunguwala, toyomba. Abula aha, tetugenda kaddiwa, by the way, tetusobola. Akayimbi atya? Zaayi wange, tosunguwala, toyomba. Fumbirwa omulenzi wange. Nkoyo okulwana entalo ezitankwata wakati olwewunye nwanye. Haji Lwaki? Kadima ne Anko Kaboggoza, mwebale kutuweereza. Oyo omusajja amanye waagwa. Omukazi alabika yali w'abasajja bangi. Omwavu tazaala. Sajja watu singa abaddemu n'ekikumi yali tutte omwana ku DNA, ensonga n'aziwanvuya n'akebera omwana omusaayi, naye ngeri gy'atalina 100, omwavu tazaala. Nze mama Namwe Namaliga mukatale. Busibe bulungi aba. Kale webale nnyo, webale nnyo mama Namwe Namaliga mu katale. Aha, hada omusajja oyo Katonda nziti so balina akayimba kaabwe ak'omukwano akyayogera ebiseeko emyaka 10 n'emeka. Kadima, nze olugudde Bible abakristaayo ebisanje budde omukyala lwakwekaza omwana wa musajja amumummye bummi, musajja alemereko agende mu mateeka, naye omukyala ajjukira yagaba omwana, bw'aba amumummye atetenkanye amagezi gonna. Nkale webale nnyo munavu, bali ddala agamba nti atetenkanye, kijja kuggwa, tewali kitaggwa. Ane kiteesa tuwulire wamma. Naye Kadima, bajja kuvumira bwerere, oswalire wano ku mpewo. Omwavu tazaala. Omukazi agambye talina omwana, si wuwe. Omukazi yagaba omwana, omwavu azaala? Nga lwaki Kole tazaala? Sente kyuma kya Yesu, wama nkulamusizza. Yendasani yandane kajambo, mubeere bulungi.